najja nangamba tusobola okukola ebitaala ekibuga tekibulamu street lights ekibiki ne street manya traffic lights no street lights traffic lights nangamba nti nebitaala byokuba tusobola okubikola so that's why I came to Nosi era mu ngeri yetwakwatagana ne reporting that issue to management ya kesi seriserino bamukkiriza okukola traffic lights the traffic lights ezasooka mu kibuga nga traffic lights ziri ezabazungu zebaalekamu ziweddemu yaziteekawo benikiwanuka seeti eyo Ssembuule yagikola under Ssembuule electronics neteeka ne traffic light endala enakawa wajja junction eyo etandisa okubeera bizi alwawonya enakawa eyo kati era yateeka n'ebitaala ku streets ezimu walimukibuga olwongo Manuel Katongole kuite chemicals seya manager waki wa Ssembuule electronics twakwatagana nnyo okuvaawo 94 awewatyo paka kati Ssembuule bwetwakwatagana simanyi yagezaako n'okuŋŋamba nve mu kesisi nenkole mu Ssembuule kozi yali ayagala nnyo abantukolakiekola naye abageza bayiya private sector teyali as vibrant as now naye aŋŋamba naye funayo akantu nekanala katono nnyo okagatteko vali era Ssembuule buli omuntu gweyogeranga naye ngamugamba kuva ku mulimu gwa musaala genda akole ebintu